abakristayo kuba mitundu ebyenjawulo beye ku kensa all saints ekitezi mu busabadde nkoni beggayaza wansobolezi bannamimbe kusobola okujaguza olunaku lwa Petero omuyima w'abaami okubuulira kukulembeddwa amakulu y'enjiri mu bulabizi bwerubwe Reverend Mukama Livingstone ng'onasaya abakristayo okugatta oluganda wamu n'okunyweza abanafuye mu ddiini kubanga Yesu bye yategeeza Petero nti bw'alimala okunywera anyweze n'abamuliraanye. Petero ye muyima waffe naye Mukama waffe Yesu Kristo yamukuliriza nga twamala ng'okukyuka anyweza baganda ffe ng'abanaku Petero ne bamadha zino Mukama atuyita okunyweza baganda baffe okukulera baganda baffe atera n'okubakuumira mu butukuvu n'obutukuvu kubanga ffe tuli ggwanga ddonde kika kitukuvu baana ba nvuma bwe tutanyweza bannaffe omulamwa gw'ekkanisa gufa ekkanisa eteekeddwa mu ngalo zaffe ku mulembe gwaffe guno tuginyweze. Father Livingstone labanu wategeereza ensonga lwaki abavubuka tebakyayagala kufumbira oba okuwasa ng'agamba nti obuzibu buli ku bantu abakulu abafumbo abalaga ebizibu ebujjuddemu. Abaami n'abakyala ffe abawasa tetulaze kifaananyi kirungi eri abaana bano bwe tutandika okuwanagana n'okuyomba n'okukumagana ng'abaana bano banabo batandika okutya naye Katonda atuyita buli muntu nga bwe yayitibwa okuyitibwa marriage obufumbo kigambo kirungi waliwo Katonda oyo atusobosa obufumbo kubanga obufumbo institution ya Katonda eteeka okulemberwa Katonda bwe tusaba Katonda Katonda atukola bulungi. Olw'okuba olunaku luno lubadde lutunuliddwa baami ono nga yeegatiddwako omukulembeze okuva Mother's Union Christine basabye abaami okukomya ku mumbejja nnamaalwa kubanga bamalamu ekitiibwa ekyabwe ng'abaami awaka babeere abasajja abeegendereza abasajja abeensa abasajja abalina omulamwa era Bayibuli ebadde tuyigiriza mu Tito essuula ey'okumi nti abasajja tetutamiranga mwe naye tubeere abasajja abasobola okufuga emibiri gyaffe ng'abaluumi 12 bwabadde agamba nti okuwangayo emibiri gyaffe ssaddaaka ennamu etukuweesa emisa Katonda. Omuntu omutamiivu akola ebintu ebiri out of order so bw'osigala nga tonywedde bw'osigala nga yeggwe taata aweebwa ekitiibwa ayogerwako andi oba ne control ey'omubiri gwo n'olulimi lwo n'ebigambo by'oyogera naye buli lwonya omwenge things go wrong nizokwekanga ng'oyogedde ebitali bituufu noneeyisa n'ekyuka mbuka so Tito bw'atyo bw'ayogedde nti abasajja abakulu mulemenga okutaa bo abantu ab'enjawo boogedde ku ky'olunaku luno ky'otegeesa eri omukristaayo. Olunaku luno lulimu okunyweza bannaffe abanafu ab'amaanyi bayamba ku bannaffe okutambula mu maka gaabwe ate n'okumanya Kristo n'okusoma Bayibuli n'okugenda mu maaso ekyolwaki tujaguza olunaku luno lwa Petero iza mube nga muli ekisumuluzo ekituufu era njagala okutuusa obubaka obulala titetwerabira kwagala bakukyala baffe tubaagale n'obwesigwa tubaagale nga temulimu bukuusa weewaawo. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.